unako roku nambira ni mgana nge Dr. Sam Kazibwe nga tulaba bichi ebikoze amawulire wa na wa na bichi ebichi vamu ya terededa kamusabe atulamuseko ampuliriza mkula museza nyenche ya lero era ni mkwanza programu eno tuja kutandikira kumulirano e Kenya wiki wede tulaba nga President Ruto alangirira nti tagenda kuteeka mukono kuteeka eriyitibwa finance bill eryavaako abavubuka okwekalakaasa mu Kenya. Embeera eri etya Bukyanga Ruto alangirira kino? Embeera ekyali ya bunkenke kubanga abavubuka n'okutuusa olwaleero tebannaba kukkiriza ekya President William Ruto gano okuteeka omukono ku baga eryo tekinabamatiza kubanga jukira waliwo entaputa wiki ewedde nti singa ebago lino terisazibwamu munaku 14 lijja kuba lifuuka teeka likole kati parliament tenayitibwa kutuula mu nsonga zino. Seneti yokka yekola, parliament tenaba kukola, tenaba kuyitibwa kubanga yasindikibwa mu lusirika. Wabula wiki ewedde ng'egwako speaker wa parliament ya Kenya Moses Wetangula yagambye nti muntaputa ye ya mateeka akawaira akoteka kuwata ku bago eriye mbalirira n'olwekyo ye muntaputa ye agambe nako 14 teziba siba mikono nti bateekeddwa okuva mangu mu luwumu okutunuulira ensonga eno n'olwekyo tanayita lukiiko obukubirire kukitunuulira n'enako 14 nazo zitunuuliddwa okay. Kati bino bye byongedde okuteeka abavubuka ku bunkenke bana bakaziddwako eriya generation Z nga balabanga Ruto eyabasiba ekiwane mu njogere y'ennaku zino era olunaku olwokubiri abavubuka babadde basazeho bakomewo mu bungi okwegugunga jukira luli bwe baali balumba parliament baina engombo gye baatambuza nga bagikazizaako occupy parliament kati ku lwokubiri engombo yakyuse ngega nti occupy everywhere nti buli kifo ekikulu ekyenkizo mu gavumenti mu kirumbe nga mubatwalidde n'amaka ga president amatongole mu gwanga erya Kenya. Wabula okwekalakasa kuba kwakatandika mu saawa ez'okumakya ate ne wabeerawo abamenyi b'amateeka abaakwetabyemu ne balabwako nga banyagulula bonga ekyabaleese sinakwegugunga kuba baana abavubuka tubalabye mu bbanga erya wiiki ebbiri nga beekalakaasa bajja n'ebipande byabwe ate gye baatandikira baalina n'empisa mpitirivu nga bwebala mu kwekalakaasa kwabwe tebenyigira mu bumenyi bw'amateeka era obumenyi bw'amateeka businga kulabwako ku lwokubiri lwa wiiki ewedde ebbago lwe liyisibwa bo enkola yaabwe yalimu okugoberera amateeka balaga butali bumativu era ekimu ku byokulabirako ebibaddewo waliyo omu ku babaka abalina obulemu ku mibiri gyabwe nga yalonda ebbago lino liyite banne bwe badduka mu parliament ku lwokubiri lwa wiiki ewedde yasigalamu kuba yali tasobola kudduka yene munno omulala naye nga munno omulala ye yalonze ali wakanya era nga abavubuka bayingira parliament ekyo bakimanyi kati bwe batuuka omubaka ono yagamba n'amanya awedde agenda kufiirawo kubanga efujjo erikoleddwa ebweru alirabye kati avubuka bayingidde n'amanya kati bagenda kumumiza omusu wabula bwe batuuka aba yeyanjula nga atukumanyi totawaana nese tukuyinaako obuzibu obuzibu bwaffe buli ku bbago wabula embeera wano eyinza okwonooneka katukujjawo tukuteeke mu kifo w'otaafunire buzibu wano mu parliament era ne bamuyambako mu kagaali ke ne bamusindika bo bennyini abeekalakaasa buterevu n'olwekyo omubaka ono yali awa bujulizi nti abavubuka abaalumbi nga bamanyi nze omu ku baayisizza kye bataagala naye bantaasizza okufa naga nti ekitegeeza tutunuulire ensonga zaabwe bano si bayaayi nga wakanya mukama we Ruto kuba wa kibiina kya Ruto nti bano si bayaayi bavubuka bategeevu balina ensonga zaabwe n'olwekyo ebbanga erisinza okwekalakaasa bwe kubadde ne ku lwokubiri lwa wiiki ewedde kwakyuka bwe mwayingiramu abamenyi b'amateeka kati ate kyasusse ku lunaku olwokubiri baalabi olwa wiiki eno nti baalabiddwako mu kibuga wakati nga bayingira ssemaduka ne bamunyagulula ng'ate ab'ebyokwerinda babatunuulidde butunuulizi ne kireetera abeekalakaasa okulowooza oba waliwo ekkobaani nti ab'ebyokwerinda be bateeseteese na bano ekigendererwa batulabise bubi mu bantu nti tuli bamenyi b'amateeka balyoke bayungula amagye gatukakkaneko n'olwekyo
abafuka barabye mbere yo ku lwokubiri ne basalawo kubanga bawuliziganya bayita ku mutimbagano ne batandika kuyisa ako bakanga bagamba banabwe nti banange tusoke tute ku bigere ekintu kyafekere bikakiwambiddwa abantu betutategedde tusoke tute ku bigere tude mabega neti kitegeza nti tuwanise nulwekyo embere kyali ya bunkenke abavuka basse ku bigere neti kitegeza nti bawanise nga babetegekera okudda mu kusitula eddoboozi lyabwe kubanga tebanna matira mpuliza nga bwe nkugambye waliwo entaputa nti amabago gonna kasagamala okuteekebwako omukono bweridda munaku 14 bweriba terikoleddwako lifuuka teeka ekyo tekinnabaawo ennaku zoolekera okugwako wabula sipiika wetangula entaputa ye y'amateeka ndala kwekyo ensonga ekyayongedde okuteeka abeekalakasi ku bunkenke wabula yadde ebyebbago tebinnaba kukolebwako naye okwegugunga kuno kuleesewo enkyukakyuka ey'omuggundu mu gavumenti ya William Ruto mu bbanga erya wiiki emu eyise ekyokulabirako olunaku olweggulo akakiiko akavunaanyizibwa ku kugereka emisaala gy'abakozi ba gavumenti mu Kenya ke bayita Salaries and Remuneration Commission kafulumiza ekiwandiiko nga kayimiriza ennyongereza ku misaala gy'abakozi bonna ebadde egenda okutandika omwezi guno ogw'omusanvu muno mwe muli n'abaka ba parliament n'abaka mu senate ba minister n'abawandiisi abakulu mu ministry abantu bokka abakozi ba gavumenti abadde tebagenda kwongezebwa mwezi offices za waggulu ye president n'omumyuka we ne cabinet yonna emisaala gibadde gigenda kulinnya ba MP n'abakozi ba gavumenti abamadala aga waggulu sente bw'akakiiko kano mukyala Lynn Mengichi yategeza nti kino bakyesigamizza ku mbeera y'ebyenfuna etali nungi mu Kenya olwaleero ate n'agattako nti n'okwegugunga naffe tukulabye ate ne twogeraganya n'ebitongole ebirala ebikwatibwako nga mutwalidde n'eggwanika ly'eggwanga erya Kenya ne tukkaanya nti yadde kino kyali kyasalibwawo dda ne tetukikola guno gubadde mulundi gwakubiri kubanga baali bakkaanya okwongeza ensimbi zino naye nga mu mitendera baleme kuzongeza mulundi gumu kakati omutendera ogusooka gwayongezebwa kati mu Julayi ono babadde bagenda kwongeza omutendera ogwokubiri nga bwenzoga nti tujja kwongeza omusaala okutuuka ku bitundu bwebiti naye tugenda kwongeza buli wayita webbanga buli wayita webbanga nga tuwongeza era mu kiwandiiko kye omukyalo ono yagaye nti in view of the emerging fiscal constraints and the proposed budget cuts and existing contractual commitments and in further consultation with stakeholders including the National Treasury, SRC has reviewed the setting and advice of pay for the second phase of the implementation 2021-2025 musara guno gwali na kuongeza wakati wa 2022-2025 nenga buli mwaka bagenda bongezaako kakati kyayimiriziddwa jjo sente bw'akakiiko kano agenda okufulumya ekiwandiiko kino President William Ruto yabadde amaze okumuwandiikira nga muganti nyabo nsaba oyimirize mangu kubanga kasita kyafulumye mawulire nti okutandika ne July sente zigenda kulinnya ate abantu ne batabuka nabo baka mu parliament ne senate saako ne bagavana sekinomu nga amaze n'ogamba nti nzezo temuzi nyongeza tezijja kubaza abo waze muzongeza abalala nzokwange temuziteekako ombaka Edwin Sifuna achikira Nairobi mu Senate wa ODM era yasaba andi switch bina cha ODM yatuse n'ogamba neze bamuwa nyingi anonya ne bwaziria ne zimutabula kanaka nti kati ze munyongera ko mwagala nzikoze sechi yazimejemenye naka nti zinkalubiriza kati ate munyonga yava wali Nairobi ogenda okutula mu Senate yake nti zimukalubiriza n'okulia kati ate bamuongeze kati ate bamuongeze n'olwekyo amalobo zigano bagayitiridde William Ruto kwe kwagala okwesooka embeera eno n'awandiikira sente bw'akakiiko ako aka Salaries and Remuneration Commission kekavunaiza ku buli muntu afuna ensimbi ez'omuwa omusolo ng'omusaala gwe gye guva era nawono mu Uganda owulidde amaloboozi okumala ebbanga ng'abantu baga nti twandyetaaza akakiiko ak'ekika ekyo naddala bw'owulira nti lira ababaka batudde tweyongeza leero tugenda kwegulira emmotoka n'ebirala kati ng'abantu baga nti singa wabeerawo akakiiko ak'ekika ekyo nga kakoma ku bakozi mu bitongole byonna kiyinza okumalawo embeera y'okuteeka abantu mu kukemebwa kukubanga okweyagaliza kya buntu kakati nayo yinza kubakomako otya
kati Kenya kwa kutekao akachie kako okay. Kakati ngofude kucheme sara jawa kwa ziba government musinet wabade uturo uruwe njauro iranga wabade moko ugele visongofu juki la parliament yote li murutura bali muru umura ni sinet uweri kati sinet uwe ya tude gwemunundi ogwaso sebo cha vao mpite wona abao juki la na wabade dusabudu sangaba isa mumukwesese ila na wabade ndaba minister wa defense mkenya Aden Duale yabade kumukutugwa citizen jo echirone jefu kwa inange na ganti abazungu bali bageze nyomu kuzimba umu kwese sogu nti ababaka bali baro uza nti chiri yao chiri inga cha fashion kuruno nga baro umbi Duale bategede umukuru umu kwese sogu Aden Duale ya ganti tajuki la yumbi afayo ya Kenya mkwese sogu lugwari gubade guwa mugasu ngabo guwabade kuruno ngabo fuka baro umbi parliament ya Kenya so kakati senate ruya today Senate mkutula juki lirana yu abakaba uri ya mruto yabasinga yu obonji na yebe ba kulembe de mkufumi lira ensa asanyembi mu government okay. Na ganti wani tukirize fetuli buru unji na ya abantu jetuveyo babo na abo na gemarobo zigebales ilano ganti bufunanyi zibu abu af kakati ukutandi kwa kendeza kubuli ensa asanya mubuli chitongole na mubuli office ila nabo ni wagate dobozi kuchogano bongeza omusaru nini waganti insasa nye ino kendi ila wibati ni wali itebi teso nga basa wa mkama wawe Ruto a gobe cabinet alete mpia atenga na yu muendo guke ndede okay. Ulo Ruto ina minister avili muomu bano baasembi cabinet ya ajisali bade kuba minister kumi na bana bagente minister kumi na bana bamarabu nyo egwanga lya Kenya na watestisa hawa kuru mu ministries bakendere kubanga uru ministries olokuba Ruto ya gata ministries ziwerako kati ya gata ni babira na ministom na ya watestisa na siga zangaba sato baba vili okay. Kati baga ambe yoyo na hawa testisa bakendere uli ministries gazi omutestisa omukuru omom nolo ichi baga amba cabinet esusi nibogira ni office zivaroza ntezicheta agisa kuteka monsimbi kati nga office ya first lady mchara waruto baga mpiyo fisteri musemateka wa Kenya wabili kumi nuruichu ukujite kama mwensimbi na chucha kudivuda na munga ofisi yu mchara umu miuka umu kulembezi na iteke wa mwensimbi lichu na chosi cha semateka na mungira kubifuruto biyatonda uba nyuanyibe nga mudavadi prime cabinet secretary bifusibi ya semateka na munga yu na vyo vyetaga ukuvau abafuli amufuli minisita ayogiru wako musemateka limekumute lao chifo nsako chiverimu na wakoza abalaba itirifu nenge chukwe unyesa abale sebi teso bino bakulembera majority leader musineti Aaron Cheruiyot omuko basajja ababadde basingo kukudara embera ya mchoseza irabo ya badayo gira Aaron Cheruiyot ya tusa no gamba nti ainane buya tunula kechiro mu buliri bwengolu otulotu mubuze nga bino mazo kubao na abuza nilo achisire kulira nemva mbyo bufuzi obasi tetuchi ali ba mugaso kutuka wano nga abantu byetuko late babirapo lwachi tetuva mu bukulembeze naka nti yaga Mr. Speaker Amazon King nga gwategeza nti kino nache fumitiriza ako okumale banga nga nti kirabika obukulembeze tuandi bade tubuvambwe tubate tusobola kuweleza bantu abantu londa kakati omulale yasinzo kumwagira ye Dr. Bonnie Halwali mbaka musine tye kuva musaza eliye Kakamega banu bawagize ba William Ruto abamanyi okay. Nebe bakulembedde olutalo so opposition yakulembedde fact opposition yabegaseko bwegasi nengo olutalo lwabadde lwabwe okuteeka akazi to ku government yabo okay. Ochali kumukutu, Sam Kazibwe dispatches. Simanyi sebo, oboba docha inachoyonge la kumbera nga weli. Mubufunze, amasiga gona, gamazo kukosebwa. Okay. Nga tetuna agenda na kucha kusazamo bago liriedi ya vya nsimbi. Esige damuzi, nsimbi zeba ino koze sakati, zimaze okusalu wake bitundu kumi na bita ano kubuli chukumi. Irachi no chuko seza nente katike vadege na maso, eyo kusunsula nokulonda abalamuza abapya mu koti ejulirwa mu 10 akachiko akavunanyizi wa kugaba emirimu egya ka Judicial Service Commission karangiride joint enteekateeka ye yimiridde kuba tewali nsimbi ate n'okubalonda kujja kuba kwongera okugaziya
budgeti yabo nolwecho echo nekiyimirira sente bwakachiko kaneranga yesaba ramuzi wa Kenya Justice Martha Koome yagaye wabula kino kigenda kuba kosamu olwalero Kenya eina abalamuzi mukoti ejulirwa amu abiri muenda baina kubera 30 naye abalo bali abiri muenda bakolera mu bifomu kaga panozi zaabwe gezitula naye misango gibali na mukoti wetutuukidde olwalero gisoba mu mutwalo gumu enkumi satu panozi mukaga zezirina okuwulira emisango egyo so twali kubuusabuusa emisango mingi era kyekirwaki mabega kaawo waliwo enongoosereze yakolebwa muteeka erya Judicature Act erya Kenya ne balinyisa omuwendo guve ku asatu okutuuka ku nsanvu kati mbuufu obwo Judicial Service Commission webadde eyise jukira enteekateeka y'okuwandisa abalamuzi Kenya mpanvu balanga ne wabeera ekiseera ekigere abeegwanyiza ne mujja manyaga mwene gakubwa mu kyapa ne bayita ebirowoozo by'abantu bye babalinako oba muli beesimbu batemwenyigiranga kw'omuvulugu kati waliwo emitendere gino ogobererwa egiri mateeka kati akakiiko ne kasunsula ne kagaba obubonero abayiseemu ge mannya ge baweereza eri pulezidenti tebamuwa mannya kulondamu nga babadde baagala bifo kumi nakimu babadde bagenda muweereza amannya kumi n'omu yakakasebo kakasa okay. Nti abo be balamuzi n'olwekyo enteekateeka eyo yonna eyimiridde lwakwegugunga okwatandikiddwa abavubuka tukyali ku 88.8 kyabasafama radio Buganda kankusabe onzikirize sijewo ababaka buno n'oluvannyuma ate tukomewo ochali kumukutu Sam Kazibwe Dispatches Rigas Gachagua omumyuka wa President Ruto yazemu okuvaamu omwasi bukyakolokota mukamawe ne sawa kesi kubyokwekalakasa olunaku lweggulo yakozeseza mukisa ogw'okuziika mwannyina mukulu we eyafajja buvuddeko n'aziikibwa olunaku olweggulo musaza erya Laikipia wabula ku luno ebigambo ebyabadde byakuwumbawumba okwawukana n'omulundi guli ogwasooka luli yalinga akubajejerevu ng'alinga asanyukira ebyo ebibaddewo nti kakibatuukeko ku luno yabadde awumbawumba era enteekateeka gye bategese omukolo guno bafubye kulanti bannabyafuzi tebagokozesa ate kwongera kwogera bigambo bikuma muliro mu bantu n'obutajyayo mbiranye zibadde kubajjukira mu kibiina kya Ruto kati oyina kampu eyagachagua ne kampu ya Ruto kati zibadde zikubagana buli bamuwe babeera kati olw'okubeera ne badde kampu yagachagua wandisuubidde abantu okusinziirawo ate okuweereza omuliro eri William Ruto nga bwe babadde bakola emikolo gy'okuziika kati mu kiseera kino mu Kenya bagikozesa ku ebyo kuzanya byabufuzi kakati baakyewaze kikulaga nti embeera Kenya gy'eri mu nsi ya bulijjo ekaka ne bannabyabufuzi abatakkaanya okukkiriza nti obaoliawo ekimala kimala Gachagua yategeezezza abavubuka babadde ayogerako nga batabani bange ne bawala bange nti amaloboozi gamwe gavumenti egawulidde era ndowooza nti ejja gakolako okwekalakaasa kwammwe kuli mu ssemateeka wa Kenya ne mukikkirize nti waliwo abakubawambyeko ne bakuyingiramu ne batandika okunyagulula n'okwonoona ebintu n'abaga nti tekijja kubakolera bwe munaagenda maaso mu mbeera eyo n'abakubiriza okugira nga batta ku bigere naye ng'abajjukiza nti amaloboozi gammwe tugawulidde bulungi kakati era ku mukolo guno Gachagua yadde yaganye ebyobufuzi ogubeerako n'ebibadde tebiyinza kubulako kaali munnabyabufuzi nti yasobodde okuŋŋaanya bannabyabufuzi abagundiivu mu masekkati ga Kenya okujja obuzi ku mukolo guno mu mbeera eriwo kuba mu mbeera eyabulijjo ali ku ludda lwa Ruto aba atyo okulabika ku mukolo guno bayinza okulaba ng'eyasaze ddiiro kakati naye yasobodde okuŋŋaanya ebikonge ebiwera ate ng'abasinga bava mu masekkati ga Kenya kuba ye waalwanira yakulaga nti kati ye ddoboozi ly'abakikuyu okuva mu masekkati ga Kenya kakati yakuŋŋaanyiza ebikonge ebiwera obwo nabo badde bubaka bukulu eri mukama William Ruto n'olwekyo ebikonge bino badde bimuyamba okuba nga teyeetaaga kwogera bigambo bingi nga byabadde ayogera emabega nzize nkyogera wano nti mu byofuzi ne mu diplomasi
oluso obubaka obutali bwogere oba bukulu n'okusinga ebigambo by'oyogedde. Mm. Kakati mu bagavana bali masekati ga Kenya yasobodde okusitula abano okujja ku mukolo guno. Gavana we Nyeri Mutahi Kahiga atenge eno Gachagua Java era ono mundu ye menye musajja mugondivu mbyobufuzi era yazi ayogera kati eri William Ruto nti tojja kusimuliza tome ku mwana waffe tukutunulire butunulizi. Mm. Ono ye bigambo bi abadde abyogera kati ku mukolo gwe gumu gavana we Laikipia Jevazis Joshua Irungu yabaddewo. Gavana we Saziri Nyandarua Kairi Badirisha yabadde ku mukolo guno. Omukolo gwabaddeko ombaka mparlamenti wa Laikipia West Wachira Karan ne gubeerako ombaka mparlamenti ne gubeerako ombaka mparlamenti owa Embakasi North James Gakuya ne gubeerako seneta we Saza Irie Meru Kathuri Murungi ne gubeerako ne ba deputy governor Reuben Kamore okuvera Ikipia ne Kinaniri David okuvenyeri deputy governor nga bali ku mukolo guno. Kwabadde ko minister Mithika Linturi munayafuzi mugundi vwa kuvemeru au onoli masakati ga Kenya. Mm-hmm. Atenga kakati mu government yene ya Ruto minister w'ebyobulimi n'abalala kakati obubadde baka bukulu mu lutalo olugenda maaso munda mu kibiina kya William Ruto kya UDA. Mm-hmm. Wakati wa deputy president ne mukamawe William Samoei Arap Ruto. Okay. Waliwe kya bavubuka okuteekawo embeera nga baagala Ruto aleme butassa mukono kuteeka lino lya finance bill wabula naye kennyini agende ekyo abavubuka bakisobola era kisoboka Ruto genda. Teri kitasoboka mu byabufuzi. Mm. Ate naddala mu demokrasia. Okay. Yadde ekisanja kya myaka etaano niyo sobola n'okukimalako olunaku lumu gwe kennyini n'okkiriza nkwadde nekutwalaganya nkwadde ekyokulabirako. Mm. Mbaka Aaron Cheruiyot bwagambye nti yakirowoozezza nako ye ng'omubaka mu senate era majority leader okule kulira. Mm. Nga teri amugambye ninaga nti kirabika tusobezza nnyo ngera kye nnina okukola kule kulira mbonaye ate bwe yamaze ne yeebuulirira nti ate okusuulawo obukulembeze mu kiseera kino ate kiyinza okuba ekibye nnyo okusinga okusigala. Mm. Naye okufuna obufunyi ekirowoozo ekyo kikulu era kintwala wano ku waliwo Charles wano tweheyo asomesa byabufuzi Makerera ina message jawerezanga ganti ekigende maaso mu Kenya kyongedde okugumiza theory bwe basomesa abasomesa ebyobufuzi. Mm. Ya social contract theory. Mm. Nti obukulembeze ina kubeera social contract wakati w'omukulembeze ne baakulembera. Mm. Kasito jimenye kisanja nebo ekiba kikyaliko. Mm. Abantu basobola okutwalaganya. Okay. Oba basobola okukaka okuva ku kyobadde oyagala. Mm. Kuba mulimu social contract era waliwo empaji ezisobola ezirina okuyimirizaawo omukago gwammwe. Mm. Mu contract yeyo ayuza bana Kenya kukonsongeyo. Charles Tweheyo. Okay. Webale nyo kuuliza kakati. Mm. Chikuataga na bulungi n'ekibuzo ky'obuuziza ndio obukulembeze naddala mu nkola ya demokrasi ya social contract. Mm. Mu nkola ey'okufugira ku mudumo gw'omundu awo tewali social contract oli alwana bibye n'akwata obuyinza. Mm. Ne wano ng'abantu batuula ne bakanya ne bakuwa akalulu eba social contract kati bwe mutuuka ekiseera nga tewakyali kukanya okwo kiba tekikyakola makulu gwe kubeera mu ntebe eyo n'olwekyo yadde ekisanja kya Ruto kyakatandika naye singa alimu okugonjoola embeera eno embeera n'etambula bweti nga buli wiiki erimu kwekalakaasa. Mm. Kijja kuba tekikola makulu ku bantu ab'enjawula nzize njogera obukulu bwa Kenya mu regioni ne ku ddaala ly'ensi yonna. Mm. Abantu bangi abakwatibwako ensonga munda ne wabweru wa Kenya bo bennyini basobola okumuga nti mukulu ekimara kimara byetufiirwa bingi gw'okusigala ku bwa pulezidenti. So ekimugasa mu kiseera kino Ruto kwe kukakanya embeera eno n'okumatiza abavubuka embeera y'okwekalakaasa neggwawo. Mm. Era omu ku bawagizi b'abamaanyi yakazi wake lya Grand Mola mu Kenya Senior Counsel Ahmed Nasir Abdullah Rinya Denenyo. Mm. Abagoberedde ebyamateeka by'e Kenya yaliko Dean wa School of Law e Nairobi ku myaka 30
abadde ebintu bingi mu Kenya omukuba na mateeka abasinga okuba abagundivu yafuka senior council ku myaka emito ddala ekyo kitiibwe Kenya tebamalaga kigawa kakati Ahmed Nasiru yateko baka ku Twitter naga nti nza amagezi gempa ruto mu kiseera kyo kukola government of national unity kati ekigambo ekyo kuva mu Ahmed Nasiru amugoberera mbyo bufuza amumanyi tayagalira ddala Raila Amolodinga oyo ye yamukyawanga muntu takanya na Uhuru Muigai Kenyatta yawagira ko government yabo ya Jubili ne kastrota ulwata nika wakati wa Ruto ne Kenyatta ye Nasale Diro Ahmed Nasiru nabera muwagizi wa Ruto mulwatu kakati omuntu afanana bwatyo bobo manyi Ahmed Nasiru ne nkola ye na amalaragi kwa muntu wa amalalira acheyagaliramu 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 kakati bwatuko kugamba nti Ruto wandikoze government of national unit obubaka si butono abamaze okwetegereza embeera nti etabuse nti ekisobola okutaasa n'okumatiza abantu bonna balabenga buli muntu waabo wakiri akiikiriddwa nga kyetulaba Ramaphosa kye yakoze e South Africa so okusomoza Ruto akyali na kunene tebinagwa ekisanja kisobola obutagwa kote wali kubuusa buusa okay kuchinana munana kutunze munana chaba safama Radio Buganda zilibili za kaita kusawa etano President wa America Joe Biden azemu okuchigumiza ntitagenda kuva mu lwokaano lwa President wa America abadde ayogera n'abakulembeze ba DP mu America obunkenke ku Biden buva kuki kati obunkenke businze kweyongera kuva wiki ewedde lwabadde yo debate wakati wa Donald John Trump ne Biden. Biden yabadde ayagala okukozesa omukisagono batugambe campaign team ye. Yabadde ayagala okukozesa omukisagono okulaga aba America nti omusajja adayina emyaka 8 mugumu ayina n'ebimbe bimubale embirizi naye akyayina embavu esobola obwa president nolwekyo ng'asuubirwa kukadaala okulabika nga akyayina embavu ayogera eddoboozi nga liggumivu nolwekyo obubaka obutali bwogere bubadde buyina kubeera bukulu n'okusinga ebigambo bye yayogedde kakati obubaka obwo obutali bwogere bwaganye kisooka yaze eddoboozi lyasaakadde eddakiika ezisinga obungi debate yabadde ya ddakiika 9 n'eddakiika ezisinga obungi eddoboozi lyasaakadde nebeekwasa nti ayina akasenyega amaanyi gabadde matono jukira ne debate bwe yabadde ebindabinda Trump yateekawo ekiboozi nti bamale kubakebera njaga kubanga alowooza Biden kwatambuliza obulamu okusobola okulabika nga ayina mukutwanyi tinenga amaanyi ddala ayina matono enkoko asobola kuba za ku maji naye zine zipapala tozisobola ate yoku maji ate yoku kumami choyagala choyogikola kakati chetufana nyi Trump chatadeo nti Biden weziba nkoko asobola ziri kumaji kakati baje mu debate endabika ya Biden neneisa yeyongedde kugumiza echo ti chamazima omusajja enkoko asobola kuba za kumaji kakati ne Barack Hussein Obama kenyini kumukutugo kwa Twitter yatadde ngakiriza ti chamazima debate yaganye naga yinge yetabye mu debate se nyingi akimanyi sizo nanti zisobola genda obulungi naga nti asubire yo kubiri Biden yasobola okubeera omulungi era nasaba aba America nti baleme kugabira Biden bubonero nga besigama ku debate wabula batunulire obulamu bwe bwonna ne kawefube gwatadde okukyusa obulamu bwa America wa bulijjo okay. Naga nti icyo kyekyandi badde kipimo ekitufu so si kipimo kya debate nenga kiriza nti debate ya musajjawe yaganye kati ekyo nikyongera okusitula amaloboozi ekyokulabira ko jo waliwo okunoonyereza okwa opinion poll okwafulumiziddwa omukuto gwa New York Times ng'omukuto guno gulaga nti Trump akulembedde Joe Biden wabula nga n'obubonero bweyongeddeko si kumukulembera bukulembeze kati enjawulo kati waabwe ya percentage points mukaaga eyo enjawulo ebeera nnene mu kalulu ka America
Okay. Kubanga jukire byabwe sibya 50 plus 1 kasitoweza electoral college votes bibiri mu nsambu oboyiseo. Iyo New York Times omukutu gwa CBS nagone kukola kunonyereza boba akoze mu battleground states oba swing states ngage kukubamu Ameriko ina amasazanga ugamanyidwa ga Republican patago ga deep kati agasara uge guga nampa wengwa nejukira amasazanga nampa wenga gate loku chuka uinzo kusanganga mkulondo kuhise miaka 10 ili oliva deli ya deep nenga waluo vinje vize vichuka nerifuka liachiru wanire nulecho mbufunze swing state jiite liite sazi liachiru wanire tediri kwenye nirio anasingo kunye kize chigambo ya alituwala ilagi gasara uche chama zimu katukunuwa nyeleza kwa CBS ya Amerika kwa alaze nti mbato ground states Trump asinga Biden ne percentage points sato icho chisinga naba neri yedi national yomu kaga jetulavi ya New York Times kuwe ya national egasemu nejo manye California ntie yo deep yegenda kuwangula nga nokulonda tekuna bao kakati battleground states wawa kusinga ne 6 ne percentage points 3 echo tichinza butera likitiza ba member ba Democratic Party. Okay. Naba muku bateke nsimbi mchivina bata andiso kuogera mruatu kwa wango kwe mrugunya kukubadeo okuvira dala mukamyufu nyokutana ko kogera mu rwatu nti gundi vam wali abachali kudali okwe mulugunya nenga baga bwana bera ku ballot paper lago bajjo kulonda erago bajjo kuwagira nokuteka mu nsimbi ni wali amaze nokulangirira nti tetugenda kumuteka mu nsimbi. Ramesh Kapoor yomu kuba nagaga mu America muna makolero abaze bateke nsimbi mu kibina cha DP okuva mu 1988 musaje America asibuke buyindi yarangiride mukalulukano tajja kuteka nsimbi mu Biden iranga mugandi tuyambe ove mutufune candidate omulala mu Congress amarobozi gabadde yage mulugonya ninga buli omwaki atidde okugamba Biden yavemu wetutukido lwalero ngali abaka babiri bogedde mu lwatu nti tuyambe ove mu lwokano luno. Lloyd Doggett okuva Texas ye yasose nasaba mukama we Biden abayamba ave mu lwokano ng'obudde bukyali. Ono yegatiddwako omubaka okuva mu saza lya Arizona Raul Grijalva. Kakati Grijalva yera likiriza nyolwe nsonga nti esaza gyava mu Arizona ligenda kubeera swing state mu kulonda kuno okujja lisobola okugwa ku DP lisobola okugwa ku Republican Party. Kakati ombaka bwatani kukogera bwati kitegeza amarobozi gaawulire wakane mu constituency java marara wabwega tebagafanana nolwekyo zino zensonga ezongedde okuteekawo obunkenke ku Biden nga bantu bamugamba mukulu tuyambe otuvire ng'obudde bukyali ekyo kuvaamu ng'abamube bamusaba kikyasoboka mu kiseera kino naddala nga yamala okuwangula banne be yali avuganya nabo mu kamyufu. Kisoboka. Yadda kamyufu yakawangula danga alinda kutongozebwa mutabamiruka gobayita Democratic National Convention. Na ye okusinga kiina kuva ku ye. Na asalawo nti mvuddemu kubaba delegate baronda ye mu masaza nga bagajja gatambula okutusala yafuna obululu obwesalira. Bwekita beekyo muyina okuteeka wakazi tokanene bwe mutu kamutabamiruka mujifule contested convention mulete nomination ze mpya. Okay. Nejukira incumbent ataina nobululu bwe yaze nabo kali mwinzo okutuuka eyo atera nabamegerayo nimbanga kimukoze kuongera bwongezi kumunafu ya megebwe Trump nenga temumujje ko card oba ne mumujja ko card nenga byemwe yogeredde byinji okuleta nomination mpya techi sabulu la candidacy ye anti chigambi titi ye ifekiri era na aba chavuganya ite chimugana. Okay. Techimugana techimugana. Okay. Mateka ga dipi ga kiriza nti musobola kugula wo nominations ya dono ya fuka da presumptive nomini na ina asigala na ina asigalamu. Okay. Titi, anti neriri balileta kukubanga nekuluno kumukakasa waluwa joku lileta bano bakakasi. Okay. Abamu wedo obururu. Okay. Kakati waliwa inzo ganti hati mumukakasa tuina apia betulese ngabali baba obwabo ngabali baba obwabo kakati susukati yembera
nti bwe mtu ukakudalili oba yasigaddemu batasigaddemu jinago muwadde kadi kiba kimukosa okay echi kyefananyiriza ako katono bwe kitu era kyali kibaddewo mu DP mu myaka gy'enkaaga Lyndon Johnson yamusajja yasikira John F. Kennedy Kennedy wakubwa amasasi mukaga mwesa to Texas omunyuka we yamusikira n'amala kekisanja ekyo najja mukaga mwena n'asaba eki kyene bakimuwa kati mukaga munana yayagala okusaba ekyo kusatu kyali kikirizibwa olw'ensonga nti ekisooka kye yatandikira mu ekya Kennedy teyakiweza mu myaka ebiri semateka kugira singoba okiwezeza ake emyaka ebiri awo tekukiriza kwata kya kusatu kati olwokuba ye teyaweza myaka ebiri mu kya Kennedy semateka yali amukiriza okwata ekisanja ekyokusatu mu nkaaga mu munaana naye obuwagizi bwe bwali bukendedde olwo olutalo lwe Vietnam ekirala nga ayina n'ekirwadde ekimubala embiriza eky'omutima ng'amaanyi gakendedde nina alimira mu lwokaano akamyufu ne katandika ne basaba akalulu mwaka ogw'enkaaga mu omusanvu gwonna batandika okulonda ku ntandikwa y'enkaaga mu munaana kakati nga tunatukana kulonda olw'okuba incumbent yali alemeddemu abanene mu kibiina baatya okwesowolayo kumuvuganya ngera bwe tukirabye ku Biden nti yavuganya banamba lujega buli incumbent lw'obeeramu abalala baga katumuwa omukisa aleme kuwekwa asante fe tumusuuziza kakati Senator Eugene MacArthur wa Minnesota ye yali yeetabye mu kalulu ako naye nga buli omu amulaba awerekedde buwerekeze nga naye yatambulidde ku kisinde ekiwakanya olutalo lwe Vietnam akamyufu ne kabaawo nga 12 March akasookera ddala kagenda okugwa nga Johnson yawangudde n'ebitundu 49 naye ng'omuntu gwe basuubidde okuwerekera obuwerekeza alina ebitundu 42 ku buli 10 ekyo kyalagirawo nti abantu abaali tebaagala Johnson baali bayitirivu oba balonze omuntu gwe baali bamanyi talina lugendo naye amuwa obu 42 ku buli 10 kyalagirawo nti Johnson talina lugendo era kamifu kamala okubeerawo Senator Robert F. Kennedy okuva New York waayite ennaku nnya zokka n'ayingira olwokaano akamyufu naga nti omukulu gwe tubadde tulekedde ekyamazima tagenda kutuwangulira kalulu ono jukira yali muto w'omugenzi John F. Kennedy era yali akoze kono bwa Attorney General bwa Amerika ku mulembe gw'omukulu w'omugenzi bwe yayingira bugumu ne litabuka opinion polls Kennedy n'atandika zikulembera erinnya erya Kennedy dena ate lyali lyasoka mu biseera ebyo kakati nga wayise akabanga okulonda okuddako ne kusembera okwe Wisconsin opinion internal nebakola internal polling campaign team ya Johnson yo yenyine nekola kunonyereza okwayo candidate waya ayimiriddewa bagenda okukizuula nga Kennedy yali amukulembedde kakati Johnson kwe kusalawo nti kirabika sina lugendo mukalulu kano ate n'obulamu bwange butono ddala n'alangirira nti olwokaano aluvuddemu abaye akava mu lwokaano June 1968 Robert F. Kennedy ate n'atemulwa ekibiina ne kiddayo ku zero bwe kiddayo ku zero Johnson tasobola kukomawo wabula n'amatiza banne mu kibiina omumyuka we Humphrey gwe yali azibidde kuba ebbanga eryo lyonna kati bamuyita jje ku saawa enva nyuma nga netabamiruka wa DP assembled okulonda kwa mwezi gwa 11 candidate yajja mwezi gwa mukaaga Humphrey nga ayingira lwokaano era kwali kuwambagatanya kubanga tewali mulala gw'oleeta waakiri ye ng'osobola okugamba ye vice president yaliko bwatyo nga bamuwa kaadi akalulu bwe katuuka Richard Nixon yamenya mujenje kalu na wangu lwa president wa America n'olwekyo kisoboka kubanga nga bw'ole nti nomination zaabwe tezigwa nomination nga bazimazi n'akamyufu katandise masaza agamu gamaze n'okulonda laba Kennedy yali yayingira nga okulonda okusooka kuwedde n'okugwa kiregezeyo gye baali balonze yali tayinayo na bululu naye nga ayina essuubi nti agenda kuwangula tiketi yeyo kakati
so ku stage yonna kande tumulala sobola kuyingira na ye kiba kitegeeza aki eri ekibiina kya DP okay. Kubanga baba Republican Party baki maradda ate bali bomu Donald John Trump kati yobo bali kuchi bwabango na ali kubunke kati mukisera kino bali mukusereza ligenda muga okay. Aba Republican Party baba gamba ajaya ja petuli ready ochali kumukutu some cause we dispatches wali wechibuzo wanuchivude wa Brian Kagwa. So who are the next candidates just in case Biden steps down aniali wawo okuda mulukano senga Biden embele mutabukako na ava mulukano elinye risoka elanga lija kubango ira liria vice president Kamala Harris ira lirisi ngo kuogeru wako nga Lyndon Johnson boyaleta umyuka we Humphrey sinti yali wa amanyi na ye ono nyerinya erina atambula amangu nga makaga abantu lyali liwuliddwako ne mu recognition kintu kikulu nyo mu byakalulu ne bobere no mawanga agakyakula ne boba tonadda kutunulira muzinzi gwa mpinga tinaya ino muzinzi na ye kisoka erinya bali manyi okay. Icyo kiba kikulu oya political capital muzito kakati Kamala Harris ekyo kubanga vice president myaka jenena capital wali ikirala ekyo kubanti abajja kuba omukyala asose okuba president wa America kisobola okuleta ba progressives bayitirivu okuwagira ticket yeyo ekyo buddugavu si kipya Barack Obama yabafuga koda naye ate olwokuba ali muno omusaayi gw'obuyindi ne kugamba agata ba minorities banje mu America nolwekyo erinya lyebali ne erisooka ya Kamala Harris okay. Kiddamu ekya tata dekolinya naye abadde ne observation yawo wounzikidde agala mundoza yange Democratic Party yagala kugenda mu byafaayo nga pate esoosa okuleeta president w'omukazi kuba singa Biden awangula ekisanja kino tukirize tugaane tatusobola kimalako ekyo kitegeeza nti Kamala Harris aba afuukirawo first woman president. Observation yo nunji naye bambi totuwadde erinnya ekitukoze obubi tuve America tugendeke South Africa. President Ramaphosa yaludde dachi n'alangirira kabineti ye empya kiki ekyamulisizaawo ennyo bwatyo era kabineti empya efaananye etya kituufu kabineti yamutagaza era akyagenze mu byafaayo nga ye kabineti ekyasinze okutwala ebbanga eddene okulondebwa nga baakafuna obwetwaze mu 94 kabineti zaali zitwala lunaku lumu ne zidda ku nnaku 4-5 kuva pulezidenti lwalayidde ku luno kyagaziye naye nga kitegeerekeka olw'embeera y'akalulu luli okuyingizaamu abalala kyalinga mu mbeera yakyeyagalire songa ne bw'oyita banguwa ku luno kibadde kyabuwaze n'olwekyo nga bano bewamezi singa begata basobola nokusuza obwa president okay. Kati kitegere kalwaki wabaddewo okusika omuguwa era ebyavuddemu nga ne size ya cabinet yegaziye ba minister abajjuvu kati bafuusa asatu babiri okuva kuba minister 30 Ramaphosa babadde nabo mu kisanja ekiwedde abamyuka baba minister bali anamba 3 kati okuva ku muwendo gwa 3-6 kitegeeza nti government yonna bw'ogigatta ng'otaddemu president n'omumyukawo erimu kati abantu 77 jukira bannansi ba South Africa babadde bavumira ne cabinet yebaddewo nti nene kati ku luno eyongedde kugejja naye omukulembeza Democratic Alliance Stephen Hewson bwe yabadde ayogera oluvannyuma lw'okukkaanya ategeeza abalonzi nti kino siffe twakisazeewo mwe mwakisalawo mu kulonda mbwe mwagaana okuwa ekibiina ekimu obuwanguzi nga nti singa mwawafe abadde obuwanguzi twandibadde tetuli mu gavumenti yakuwambagatanya naye South Africa ye yasazeewo gavumenti efaanana bw'eti n'olwekyo katugikole nga bwe mwasazeewo ebibiina ebiri mu mukago guno ogwa GNU 211 ebifo by'aba minisita abajjuvu bibiina 7 byebyafunyeeko abalala ne bafuna ku baminisita abamyuka ANC yeddiza ekifo ky'omumyuka wa president jukira mu bibuuzo by'obuziza na kiki ekyabalwisizaawo
kubanga waliwe chisera DA yatuukidde ngegambe kya deputy president yekyagala ngeyagala Stuart Hewson omukulembeze wa DA omuzungu oyo afuuka omumyuka wa president wa South Africa ANC n'esimba na Kakongo nti kana akalulu fetu wakawangu de yadde tetwafunye bululu bwa salira nolwekyo bwetuba yita tukolagane tekitegeeza nti ate mugenda kutuwa biragiro awo nawabira okusika omugwa n'okuwanyisiganya ebisongovu mbiwandiiko ebadde biva ku njuyi zombi munteseganya nga sigaye na maaso n'oluvannyuma bakanyiza DNSS etuka ekyomyuka wa president n'ekita mu kabineti ANC etutemu ebifo 20 ku 23 ba minister abajovu era n'etwala ne ministry ezenkizo zebadde efiirako ministry y'ensonga z'obwa president ministry y'ebyensimbi ministry y'ebyokwerinda ministry y'ebyamateeka ministry of nanza ku police ne ministry y'ensonga z'amwanga amalala kati mu South Africa ministry etwala police ne y'ensonga z'omunda zanjawulo ya home affairs kinza okutawula omuntu wano mu Uganda n'amwanga gasinga obungi ministry y'ebemu yofunaza kunsonga zao mwondela yetu alane polisi e South Africa ministry za anjaulu walu ministry ya polisi na vero ne ministry ya nsonge zao mwonda so kati ANC ya tute ministry ya polisi na ya nsonge zao mwonda ya genze kuruda lwa DA Democratic Alliance ya tute ministry ya home affairs DA kuwa minister abajuvu ya tute kumukaga ni inga jiviata nikidalia sabako 12 iranga che yesi gamako igamba yaliye yagalaba gabane bifo bya minister abajuvu okusinzira kubunji bobululu bwafuna nti bobo wafunye ebitundu 22 ko boli 10 mukalu kabonanga DA bututu ko governor cabinet iranja galange bifo byenfuna biweze ebitundu 22 ko boli 10 echo kyabadde ko kusika omuguwa nacho munene okubasika okubaza kuba minister abajuvu mukaga je bigweredde mu cabinet ANC ngetute ebitundu nkaga mbibiri ku buli 10 ebifaabiri kyebitegeeza songa mukaluka abona yafunana ku buli 10 kati mu kusooka ekyo DA yali egate kijja kuba kya bwenkanya buli omwaga bano okusinzira ku bulubo yakoze eki bwe yafunye naye ne Democratic Alliance ne ANC ne Simba na Kakongo n'olwekyo mukutwaliza awamu ojja kukiriza ndi munteseganya zino DA ye yasinze okuseesetuka kyewunyisanyo naye kirabikanoze myaka gye bamaze abazungu nga tebafuga ekyokubeera ko mu gavumenti babadde bakyagala nnyo okubanga be basinze okuseesetuka ensonga zaabwe nyingi ANC yaziganye naye era ne bakkiriza ne bakola nayo kakati ensonga endala yabaddeko okusika omuguwa bwe bamaze okukaanya nti kale ebifo katutwale mukaaga ebya kabineti ne minisitule mututeziriwa kati waliwo minisitule ANC mu kusooka gye yabadde kkiriza egende wadi ate oluvanyuma ne bekyusa ye ministry eyebyobusobozi n'amakolero banywanyi ba ANC omuli South African Communist Party ne COSATU ekyo baki wakanyiza nga baga nti eyo ministry yeteeka mu nkola enkola eri eya black empowerment economic empowerment enteekateeka egenderera okusitula abaddugavu mbi enfuna kakati ate oyagala kugikwasa abazungu abagamba ne mu manifesto yabwe nti baagala kujiwera kakati ANC ne yekyusiza mu kiti ngemba zinanga nti tujja kuba wa ministry endala ku mukaaga enzijuvu na yeyo tetugenda kujibawa awo naone wabirawo okusika omuguwa ne kusawe mvanyuma Democratic Alliance ne kiriza ne firwa ministry yeyo kakati ze yagenze nazo mwamuli ministry y'ebyobulimi enu yaweredwa mukama wabwe Stuart Hewson ya wadagalo wa deputy president ya fundikide kati ya minister webi obulimi nebawa wa ministry yebi ya njigiriza nebawa wa ministry yebi ya mpulisiganya nebawa wa ministry yeye nsongezo omonda jenku gamenti ya ukana kuya polisi nebawa wa ministry yevunayiza kubutonde buwensi nebawa wa ministry yevunayizibwa kubie mirimo kakati kati uruo abidi ANC wogata kwa mukaga abadi obo weziza abidi mukaga mkutegeza za tuuliriza nti cabinet bifasa tumbibiri kitegezo sigaze bifo mukaga kakati ebibiine ebirala nebigabane ebifo bino omukaga bya minister abajuvu ekibiine kya Inkatha Freedom Party kyafunye ba cabinet ministers babiri
ekibiina ekya Freedom Front Plus FF Plus bano bakiru pene abayina endoza yobwa nalukalala bao kana kubazungu ba DA bonna bazungu na yenda baye ebintu yanjawulo. Okay. Kati bano baweredwe kifo kimwe kya Minister Mujovu era president w'ekibiina ekyo yatutte ekifecho. Ekibiina kya Good ni kiwebwe kifo kimu. Ekibiina kya Patriotic Alliance ni kiwebwe kifo kimu. Pan Africanist Congress of Azania nabo ne bawebwa ekifo kimu. Kati ebibiina ebisigadde kubanga ajjukira nkugambye nti mu bifo bya cabinet bibiina mukaaga bye byafunye kati abalala bagabanye kuba minister ababezi. So bwetyo cabinet empya ya South Africa bwefaanana n'ebirayiro byaweddedda. Okay. Tusigire ku torch batukubire ku torch kubaweereddwa abadatiza abantu se kinomo abaweereddwa ebifo mu cabinet eno etasobola kubuusa maaso. Nja kutandika ne Ronald Lamola. Abadde minister wa byamateeka akyusiddwa kati afuse minister avunaanyizibwa ku nsonga za Mwanga Amalala. Ono ye yakulembera timu ya bannamateeka mu kooti ya International Court of Justice mu musango South Africa gwe yawaabira Isirayiri ku lutalo lw'e Gaza. Kakati enkwata gya kutemu emisango egyo jukira nti ne ku nsonga za temporary measures baina South Africa oba wangulira nga bamega Isirayiri. Yadde omusango munene gukyagenda maaso. Engeri gyakozeemu obuvunaanyizibwa obwo kyaletedde Ramaphosa okukkiriza nti ate bw'anaamuwa minisitule yennyini ey'ensonga z'amawanga amalala ajja kubakola bulungi mu nsonga za foreign policy. Kino kyongera kulaga nti foreign policy ya South Africa egenda kusigala nga bwebadde naddala ku nsonga y'olutalo wakati wa Isirayiri neba na Palestine mu Rwanda lwe Gaza. So okulondebwa kwa Ronald Lamola nga bamujja mu minisitule y'amateeka mu foreign minister w'ensonga z'amawanga amalala ekyo kikulaga nti foreign policy tegenda kukyuka kubanga wabadde w'endowooza kati nga ku lutalo luno DA endowooza yaayo ndala yote wagira bya Isirayiri kudda kuludda tewagira bya South Africa kudda kuludda lwa Palestina kati nga lw'endowooza nti bwebana DA bwenaakola omukago ne ANC wajja kubeera w'enkyukakyuka mu ekyo okulondebwa kwa Lamola kukulaga nti wagenda kuba nkyukakyuka. Okay. Kubanga yabadde avuga bino byonna yadde eri minisita w'ensonga za Mwanga Amalala abadde mulala kati gwe batere bamujje kubwa kondakita kati bamuweredde ddala steering. Era kikuzaayo ne kukiri nti DA yasese tusenyo mu bino kubanga mu mbeera eya bulijjo ekyo yandikiganye. Ekibiina ekya Inkatha Freedom Party omukulembeze waakyo Vele Nkosini ye minister avunaanyizibwa ku government ez'ebitundu n'obukulembeze obw'ennono. Kakati wano Ramaphosa abadde akuba ebinyonyi ebiwerako n'ejjinjalimu. Ekisooka omusajja ono mu bukakamu n'obumanyirivu amwetaaga mu nkola yaabwe ya federo kuba yajja okuba avunaanyizibwa ku gavumenti ezo ez'amasaza n'ebibuga. Kati zibeeramu nnyo okusika omuguwa weetaaga omuntu ali mu kiti ekyo asobole okuwulirizibwa. Baba ali mu kusika omuguwa ng'asobola okutuula wakati. Ekirala ekitundu kyavaamu ekyabazulu kyawagira nnyo Yakobo Zuma Muzulumu naabo mu kalulu mu kibiina ekya Womukonto w'esezewe era ne fujjo libaze bakola tetujja kulayira oluvannyuma ne balayira n'ebirala ebizeeko. Ate Womukonto w'esezewe yazuma ekkiririza nnyo mu kusitula obukulembeze obw'ennono. Kakati okuttunkanayo olina kusitula Inkatha Freedom Party nga nayo gwe mulamwa gwayo ate nga bo baagusooka namu be baasooka abawo Womukonto mu mulamwa ogwo kubanga tukimanyi nti omutandisi w'ekibiina ekyo era eyakifuga kumpi kutuusa lwafudde ne mu kampeyini eno ng'ekifaananyi kye kye babadde batambuza yali katikiro w'obwakabaka bw'abazulu okuva mu gy'ataano
okutuusa lwavudde mu bulamu bw'ensi eno ebbanga sidene nnyo lye tukubye amabega era nga asoosowaza nnyo ensonga y'obukulembeze obwennono okubwongera obuyinza ye manifesto y'ekibiina kino ekya Inkatha Freedom Party kyekimu kwebyo bye baateeka mu manifesto yaabwe okwongeza obuyinza obukulembeze obwennono n'olwekyo abakulembeze b'ennono tebajja kumwekwasa n'abakkiririza mu bukulembeze obwennono nga gwakwasizza obuvunaanyizibwa ava mu kibiina ekya Inkatha Freedom Party naye n'abazulu balina gwe basobola okutunuulira ne bagamba nti eyo gavumenti etukiikirira ate nga takomyawo n'eri waggulu ku kya sipiika kye yakoze yaleese muzulu okukuba sipiika wa paalamenti ye South Africa so kakati eyo nayo ebadde ministry enkulu okay. Ministry endala enkulu ye y'ebyobulimi gye yakwasizza omukulembeze w'ekibiina kya DA John Steenhuisen. Ministry enkulu mu South Africa kwa South Africa nsi nimi na hichi manyenti abazungu beba singo okulima beba nanye ni masamba kati ministry ene beba kuata konyo so yunzo kwa mtu hagana atia bamoma batio wa vice president ati ministry ndata jeba zako ya abulimi musenda lo yunzo kujira ange nafu mu South Africa no ministry ya ankizu okay. Ye muko ministry abazungu jeba tunulira nerise joji okay. Katusoka si jeo wakabuno na ate tukomeo. Ochali kumukutu, Sam Kazwe Dispatches. Sebo, tuwade tuchakuwa tochi, kabineti, na bani haba wele dwa, ovuna nziwa, abatavusi wa masu. So, omukule mbeza wa DA, kati minister wabiyo bulimi, nobulunzi, mkutegeza za tuwalidi za ndi ministry ya nkulu nyo, ili bachiru pekubanga bebali isa South Africa, bebalimi, ila bebalunzi haba amanyi. Ngiri jebali ndi bebali ne bebana nyine takaba ine bitundu kyenda ko buli 10 byetaka lya South Africa. Kakati babange ya muwaddu kutwala ebyetaka. Era wabadde wakakunizo kikirwakira mapo sangatana mu ministry yeno. Ajaude luli ministry y'ebyobulimi yabadde twala n'ebyetaka. Kati ekyate kyandi badde kyabula benyeri abaddugavu. Okay. So ajaude namu wako byabulimi na bulonzi ebyetaka na ajaula nefuka ministry eyetengeredde. Era kakati atecho nechukutuwala ku Patriotic Alliance ya Gayton Mackenzie tuze tumuogerako yamenya banka anga mvubuka nasibwe miaka 17 navayunga achusi nafuka musubuza ina business South Africa ina business Zimbabwe nafuka motivational speaker na ingire vyo bufuzi mchivina chichakoze bulunye mkulonda kono abada asaba ministry ya Home Affairs nga ayagala ajukoze saago baba dugafu abagwira e South Africa ministry yote bajimuwadde mamuwadde yabya amezanyo nebyo kwewumuza era yetwala nebyo abayimbi ebyo kusanyusa nebirala yakirizo olwensonga nti kyabadde asinga okwetaaga kyakubeera mu cabinet ate era abadde akimanyi nti olw'ebigambo byazayogera ebyo busagwa eri abagwira South Africa abadde tasobola kuwebwa ministry yeyo so ate nokuja mu government kwe DA de kuwakanya nnyo okay. Kubanga ekibiina kye yakizimbira ku bukyayi obususe eri bakyerupe ngategeza abakyotala nti muwagira abazungu naye si bannamu baba isabubi mu biseera bya apartheid ate na kati baba isabubi so kati DA teyagalira ddala kibiina kino niye teyina kyakora bali bonna mu government wabuli ekibagumya nti minisitule gyabadde agala teyagifunye bamuwadde minisitule yabyamizanyo kati ebibuuzo ebiriwo birindi minisitule eyo agisobola kati ate ebibuuzo ebizze mu ddiiro e South Africa nti Mackenzie minisitule gye bamuwadde bumanyirivu ki bwalina nti bwogenda mu byokwesanyusa n'okwewumuza omanyirivu bwayinza okuba nabwo yaddukanyako ebbaala ate neegwa e Johannesburg naye ina business endala neka tuli mu byakwesanyusa bino byana yabisobola ana bumanyirivu ki bwajja nabwo mu ministry gye bamuwadde n'olwekyo amaaso gamutunuulidde mangi nnyo ekibiina kya good omukulembeze wakyo Patricia Deliri bamulese mu ministry y'ebyobulambuzi era mu government yewedde ya ANC abaddemu nga ye minisita w'ebyobulambuzi naye nga ayina ekibiina kye kati ne mweno bamusigazamu ne bamuleka ministry yemu kibadde kizibu okumujja mu olw'ensonga nti akaseera katono kamazemu akoze bulungi yasikira omukyala
lindiwe Sisulu. Omukyalo oyo yali mulwanyi wa manyi wa ANC, yaliko mukiwaye ekikesi ekya omukonto weseziwe, era yaliko n'omuwandiisi oba omuyambi wa Jacob Zuma weyabeerera Sabakesi. Ate era omukyalo oyo ava muwala w'abalwanyi babiri, Walter Sisulu ne Albertina Sisulu, kwe galinya dene South Africa ne minisitule ya Jidi Bagane Mulema. Karamaposa bwa mugoba naleta omukyalo ono yagizize engulu, n'olwekyo kibadde tekikola makulu kumuja mu ministry eyo, atengera yo omukuba kuwagidde okuyingira government NPA ya GNU. Omukulembeze wa FF Plus kye kibiina ky'abakyerupe banalukala bamuwadde ministry ya makomera. Eyo teyina nyogwe ekosa kubanga ministry endala gye wandiba muwadde ebadde yinza okuleeta ebigambo bingi. Kwajukira EFF yali egaana okujja mukago guno, yagamba tesobola kubeera wali FF Plus, tesobola kubeera wali DA. Ne Patriotic Alliance ya Mackenzie yayogerako bwetyo naye neseseetuka, naye ate kyandigiyisiza bubi nnyo ngono omwadde cabinet position mu ministry endala eye ya makomera, basobola okumugumikiriza okubeera eyo. Ekibiina kya Pan Africanist Congress of Azania kyekyaweereddwa minisitule y'ebyettaka. Jukira nkugambye nti DA bagenze juwe ebyobulimi, Ramaphosa n'ajjayo ebyettaka. Kati Pan Africanist Congress of Azania pulisa ayinza kuba yebuze ekigamba Azania bakijjawo okukiteeka ku kibiina kyabwe. Azania mu biseera ebyedda ennyo, Ancient Greece, Abayonaani ababeeranga Greece, ebitundu ebyobukiikaddyo bwa Africa n'ebitundu ebimu ebyobuvanjuba bwa Africa baabyogerangako nga Azania. Kati abalwanirizi b'eddembe ly'abaddugavu abamu South Africa, ekitundu kyabwe baakozesanga erinnya eri lya Azania. N'olwekyo bano bwe bajja erinnya lya Pan Africanist Congress of Azania, bakkiririza mutaka okuddira abaddugavu bafaanagane EFF. Kati wano waliwo akakunizo oba kayinza okuba akatego Ramaphosa kayateze ekibiina kino nti mwagala ettaka liddira abaddugavu, kati mbawadde ministry tulabe bwe batabaako kye bakola kijja bakosa. Ochali kumukutu some kazi we dispatches. Sibo tubadde tukyali ku Pan African Congress of Azania n'ensonga zaabwe ezettaka. Ramaphosa abateza akakodyo kanene nti bafiira ku ttaka era baagala ligabanisibwe liddire abaddugavu ng'omuzungu taliyiririddwa. Kati abawadde obuyinza ne bakiteeka batya mu nkola mu gavumenti ng'erimu FF Plus ne Democratic Alliance. Ekibiina kino kye kimu ku bisinga obukulu kw'ebyo biriwe South Africa, kyo si kipya. Kyatandikibwawo 1959 Robert Sobukwe yakitandika nga ye waggulu okuva ku ANC. Ekimujja mu ANC mwatano mwenda ANC mutabamiruka yakyusa endowooza ku nsonga z'ettaka. Mu kusooka ne ANC yali ekkiririza mu kutwala ettaka ly'abazungu lyonna lidira abaddugavu. Mwatano mwenda ANC n'ekyusa n'egamba nti kati ekkiriza nti ettaka lya South Africa lyonna ly'abaddugavu n'abazungu mu bufunze bonna abaliirimu bannyiniryo. Kakati awo Sobukwe we yatabukira ne ANC naga lina ettaka lyaffe ly'abaddugavu teriberangako ly'abazungu. Ekibiina kye mu 1960 oluvannyuma lw'ekitta abantu ekyali Sharpeville, bantu bajja okwegugunga nga bawakanya amateeka ga pass ze baba wange okutambula abaddugavu. Ne babakubamu amasasi ne babatta. Ekyo kyakyusa bingi. Ekyaddako ANC n'ebibiina ebirala byali bikunze abantu abo. Kati gavumenti y'abakyerupe ya National Party n'ewera ANC ne Pan Africanist Congress of Azania bwebawera, Sobukwe natandika w'ekibiina kyabayekera kyeyatuuma Azanian People's Liberation Army. Nanga nti muntu ganye okwegugunga mirembe, kati ekibiina kino kakifuke ekyabayekera. Era bano baasooka ANC okutondawo omukonto wesiziwe yabayekera, bano be baabasookayo mu nsiko. ANC ng'ekule ekibiina kya Musaayi Muto ekya ANC kyali kikulembera Mandela. Mandela yali akulembera Musaayi Muto. Yatondawo omukonto wesiziwe nkaga mugumu agenda ogitondawo nga bano bamusooseeyo era ne babeera mu buyeekera. Bibiina bya njawulo naye nga byonna birwanyisa omulabe y'omu. Kati oluvannyuma ng'enteeseganya zitandise eza kodesa mu gy'ekyenda
ANC chikirirwa na bano bachikirirwa government wetonde bwawe yabona mchenda mwena aba yekera babo bayingizwa majege South Africa aga South Africa National Defense Force ngana aba umukonto wesiziwe bayingira mu majega kati chechibine echo nti okutaka banire takati bakitandise lero bakwatane mmuntu okulwanira takali abaddugafu okay. Kati ramaposa aba wado muguwa betuge okusomoza wako balina okay. Echibine cha Aljama omukulembeze wacho Ganif Hendricks ye minister wembera za abantu omukulembeze wechibina echa UDM retired major general Bantu Holomisa ye mumyoka minister wabiyo kwerinda abantu bangi bewunyize South Africa lwaki si ye minister omujofu kubanga gubamu wado mukulira ata musingo obumanyirivu mwebi okay. Bantu Holomisa yafuga ku government nambe ye Trans K wakati wali kumunanda chinana mmosamu nero kumunanda chenda mwena ekitundu che Trans K che kutula kuko e South Africa mmosamu mukaga nefu kanse ye tongo dinga teri ku South Africa nge inana maji agayo ngirono ya mudumizi wago Holomisa wabula amwanga amalaga gano okujikiriza ngensi ninga weliye kola buli chintu nsi chiekola kakati nga balina saba minister Holomisa na wamba government kumudumo gwe mundu mchinana mmosamu na tanuko kujifuga okutusa chenda mwena kumudumo gwe mundu Holomisa bwa wamba ekitundu echo yatuka kukukanya na nisabali wacha alimu nsiko iraba ruanyi baba vau mkonto wesiziwe nga baba duka mbitundu bia South Africa vila baba iganya baba jitransikei teri aso wala kubaku atako kubeyo ya afugayo na abe kukumieyo abalala nga teri aso wala kubaku atako government ya abazungu mu South Africa ya wamu nga teso wala kubaku kunulayo nuluichi ya fuge chitundu echo kutusa chenda mwena entesi ganyaza kodesa angazita andisi na hii ya chii kabuterevu kwa yali akulembira ezimu ku government ezali zigenda okujibwao South Africa eberewo eroluva nyuma ekitundu kye Trans K kyegata ku South Africa yawo mu mchenda mwena okay. Ne bakiteeka musaza area Eastern Cape n'olwekyo lwa Trans K je yafuganga kye kimu ku bitundu ebikola Eastern Cape era ekibuga ekikulu ekya Trans K bakitanga omutata kibuga kya manya South Africa kye kyali nge ekibuga kye kitundu kino kye Trans K kakati nuruichu obumanyirivu mbiyo kweli nda tebuli kwa kubosa bosebwa okay. Chechula chiba nansi wa South Africa bewe unyeza luachi atela maposa kwa yatu soku mwe chifu ya mfude mumiuka wagulunatika minister wa ANC nenga atita ina obumanyirivu buli yao monsonga zaabi ya kweli nda amune baroza antiyoboli yao kubanga jukira kuruna kulubalo nda president la maposa aba UDM ba nomparlament atiba wagira owa EFF Julius Malema kareone waganti obaba damu bonereza kusoka butamu wagira kuba aba yudi mbaso kakubira mu Progressive Caucus ekulembero wa Malema kakati ateje yavude na akomao kati na mubu miyoka wa minister na ya toko nukulanga argument ya ringe itakora kubanga walio na balaba avude ataba funyo wa minister obujivu chokula bilako Pan-Africanist Congress of Azania ni umukuro ndoko kwa ali wonga balo onda president speaker na balara na yu ya soka kubira mprogressive caucus hati na imara na evayo kati wachi aliwe vibuzo luachi Bantu Holomisa tayamu for the minister omujivu ya mkule mbezo wechi vina cha UDM okay. Nurecho cabinet buwe tiyo buwe fanana mpia nga tujeko kwa ula obulimi kutaka waliwe ministry ezito onde duao abantu wano basuro kufune ebifo oba tutambuli demwezo eziba dezimanyidwa atambuli demwezo eziba deo ne kubako bubezi ministry zilibiri za agatulude okusobola okuweza kuba jukira tubadde kuba cabinet minister makumi asatu kati tugenze kwa asatu mbabiri so walio ministry biri mpya okay. Ezitonde duao okusobola kuweza minister asatu mbabiri okay wale bibuzo bibiri mu bwa kati eri chakoze kuba yambi ndi minister abada yambi bwo omuntu omu awama mutadde ko babiri kati atebogena mo office ya president abamyoka ne babanga bali basatu okay. Salongo businde na gamba nti cabinet we wa ajirabye abantu batono ddala na yeyo parliament ya batono ajirabye nga ya batono South Africa baka yana nene we nene cabinet ya South Africa we wawo nene na yate parliament yo yenkana wa parliament ya bantu bikomi bena wabaddewo Joseph Luchamuzi tuddayo America Kamala Harris protocol wise beats ye best replacement na yate Michelle Obama would beat her in party primaries on any day
na yobu zibu nti bibera bifuse nga bya nsikirano ekintu aba Amerika chebata inza kukiriza mangu gira nya Kamala ne Michelle Obama, who is the best candidate? Those answer mazena ajeda nga Barack okuja kwa Trump kwava kwa Barack Obama bacherupe Obama ya yongero kubasindika kuje bayite extreme right ye bifuse bya Amerika kati Obama ya leta Trump ilaji waita Bertha movement ya leta Trump. Bertha movement ya tege zanti Obama yendogo zanti Obama teyazali wa Amerika. So obuchayi ku Obama webuga letani Trump. Kakati mukamyufu asobolo kuwangula ne mukalu akali national ato asobolo kuleta Kamala Harris. Okay. Sebo embozi tebankade awangale saba sajja. Take a listen. Central Broadcasting Service.